abenju ya muganda waffe mutabanyi waffe mukwano gwaffe Adam mwenna abali wano n'abatali wano, bakulembeze baffe mwenna abali wano ab'enjawulo, buli omu mu kiti kye, balwanirizira eddembe mwenna abakungaanidde wano, abayimbi ne ba artists mwenna abategese n'abazze okuwerekera munnammwe kawungeezi ka leero, banaffe mwenna kitalo nnyo, kitalo ddala, era nange munzikirize sooke ngambe nti inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Obulamu buno tubujja eri Katonda, era eri Katonda gyetukola ki? Gye tunadda ffenna tufa tteeka. Munnaffe ono Katonda ye yamutuwa, era asiimye n'amweddiza ku myaka 36 gyokka. Naye nkakasa nti ku myaka emitono ennyo gy'amaze ku nsi, nga Honorable Nambooze bw'agambye, tegigaanye kukozesebwa Mulwana okuleka ku nsi Mark akabonero akalibeerawo emyaka n'emyaka. Alese Mark etasobola kusangukako kumala ebbanga ddene nnyo. N'olwekyo ffenna kawungeezi ka leero satanirenze nga neeyogerera ng'omuntu, newankubadde tuli mu nnaku ey'okuviibwako omuntu gwe twagala, naye era mpulira nga ndina emirembe okuwerekera omuntu abadde wa mugaso ng'alina ettafaali ddene nnyo lyalese ku nsi. Mulwana nze kumutegeera eyamundeetera yali Asumaani ono Semakula mwaka 2010. Mu kiseera ekyo twali tugenda nga entegeka zitandise ez'okugenda mu kalulu ka 2011. Yali yandeetera n'abalala nga tanandeetera Mulwana, abayiyeera. Naye Mulwana mu kaseera katono yajja n'amusooka mbuuza biki bye nsobola okuteeka mu luyimba, njagala nkuyimbire naye biki bye nsobola okuteeka mu luyimba. Nemuyitiramu katono awo nga sibifudde nako, kubanga nali munyooma ku lwa sayizi ye, ku lwa myaka gye, nga ndaba mwana muto, ate nga bwe nkugambye nali nsinkanyeko n'abalala nga sinamusinkana. Naye mu nnaku ndowooza zaalinga 2 zokka yandeetera ennyimba ez'enjawulo ng'amaze kuziyiiya n'okuziyimba, n'andeetera kasidi okuli
byayiiza mukase zaali nnaku nga bbiri neneewuunya ate nga buli omu ndowooza awuliddeko ku luyimba olwo otoka kwa barabara bwe naluwulira bwe nti olwedde nengamba nti lwe luno era betutambudde nabo bakimanyi kampeyini zino zetugendamu teziba nyangu n'akamu nannyo ffe abazigendamu ng'obusobozi bwaffe buki butono ate ng'ebyetaagibwa biyitirivu ebikwa byolina okutegeka biyitirivu ate ng'oyitira mu mbeera ekuliko y'amaanyi bakutulugunya bakuyisa oli mu makomero oliwa kubeera mu kampeyini ezo kintu ekimala ku muntu emirembe nze njagala mbategeeze nti oba oliawo singa terwali luyimba luno okutoka kwa barabara kampeyini ezo sandisobodde kuzimalako naye buli lwe lwakubwanga nempulira amaanyi nga gakola ki nga gakomyewo geeyongedde era bantegeeranga bamanyanga nti bwe mbanga anyiise bateekeko ki kutoka kwa barabara ate nga si kidongo na gundi yokka naye n'ebigambo amakulu agali mu bigambo nabo nga gakola ki nga gabitambulirako ne gavaayo jjukira mu kiseera ekyo yali agamba nti myaka 20 na meka 25 gyali myaka 25 ku olwo kati giweza ameka ana naye era ne bwagamba myaka 25 ebyaliwo mu kiseera ekyo nakati byebikola ki byeyongedde naki nabweyongezi myaka 25 abantu tebalina mirimu myaka 25 abantu battibwa babonyabonyezebwa myaka 25 abaana tebasoma myaka 25 amakubo mafu myaka 20 byonna byayogerako nga buli omu awangalira mu nsi yaffe ng'abiraba nti biki nti byebyo weebiri byayimbako ebibaliko ebibatawaanya kale nno Adamu yakola omulimu gw'amaanyi luyimba olwo nalwewuunya kubanga era nga bwe mbagambye si lwerooka lwe yayimba ezasinga okufuna ettutumu zaali 2 naye ng'olwo lwe lwasingira ddala naye 11 bwe yaluyimba ate terwafuna maanyi nnyo nga lwe lwafuna 16 nga lumaze n'emyaka 5 nga tuli ku myaka 3 nga 25 giweddeko kale nno bwe ndowooza oluyimba oluyizibwa nga olumala ebbanga ddene ze bayita classic so yayimba oluyimba olwosobola okuyita ki classic all times myaka 25 myaka 3 myaka 35 myaka 4 era lukyakola ki lukyagenda so mu struggle nze ng'omuntu gye ntambuddemu emyaka gino gyonna kimu kye nsobola okuyita amafuta agantambuzizza lubadde luyimba lwa Adam Mulwana mpikamu n'entambula n'olwekyo kufiirwa kunene kufiirwa kwa maanyi okubuzaako nebyosobola okwogera oba oliawo ebirala byewandyokedde kuva olwo 2010 tutambudde ffenna emyaka gino banaffe aboogedde obuzibu Mulwana bwayiseemu mu myaka gino gyonna kituufu
nkimanyi nti ayise mu mbeera ezitali nyangu, ate nga kimu ku bimuleetedde kubeera mu mbeera eyo lwe luyimba olwo ffe lwe twenyumirizaamu, naye nga ye lwamugyako ki emirembe n'emikisa oba oliawo gye yandikoze eki gye yandibadde nagyo. Mu mbeera eyo munzikirize neebaze ne sikwebaza buli omu yenna awangadde naye amuyambye mu ngeri zonna, amukwatiddeko awazibu, nga ntandikira ne kwabo babadde awangala nabo mu nnyumba b'ennyumba ye. Mwebale kugumiikiriza embeera y'okuwangaala n'omulwanyi nga ajja kuwangaalira mu buzibu nammwe bw'abaleetera, obw'obutaba na bikozesebwa awaka, obw'obutaba na bisanyusa, abalala bali oba oliawo mu kwejala bye mutasobola okwerekereza, bwe mulina okwerekereza nga mugumiikiriza munnaffe oyo. N'olwekyo bamaama abamukuumye mwenna beebaza ne sikwebaza yenna, era nsaba mubakubireko mu ngalo. Abooluganda, oluusi abooluganda babeera baaluganda naye nga obuyambi buba butono. Emikwano biseera ebingi giyamba okusinga naki n'abooluganda. Kale nno naye mwenna njagala mbeebaze ne sikwebaza yenna, banne abamubaddeko ebbanga lino lyonna. Munnaffe Haruna, weebale nnyo, weebalire ddala kumukwatirako, ne banno ababadde naye okumpi. Nga bannange bwe bagambye, nze tebeerangako mpisa yange okweyogerako bye nkoledde omuntu yenna. Oli bw'aba asiimye nkimulekera ye aba yakola ki, yaba akyogera nti ono yanyambako, ate nakyo si kimusuubira nti alina kukikola ki, kukyogera. Bwe tuyamba banaffe kyetaaga oyambe nga tosuubira kuddizibwa kintu kyonna. Yamba buyambi kubanga kyekisaanye okukolebwa, kyekisaanidde. Yamba nga bw'osobola nga tosuubira ne weebale. Bwe yambako kubanga kyekikola ki, kyekisaanidde. Omuntu ayagala buyambi, n'olwekyo bwe kola ki, bw'oba osobola kola ki, muyambe. So nze sijja n'akatono okwogera ku biki bye tuyiseemu ne Mulwana, kuviira ddala 2010 gye twatandikira, ne 2011 ne 2012 bwe twabeerera mu mbeera enzibu nnyo n'okusinga mu biseera ebirala byonna. Mpozi byempulidde oba oliawo ebyayogerwa nga kati amaze okulwala. Okusooka kyali kya nnaku nti we yalwalira ennyo awatandise okulwala, nange kennyini olumbe lwali lumbala embiriizi
era abamu abajjukira mu biseera ebyo natuuka n'okutwalibwa wabweru, era Omukama mulungi kubanga nali katono nnyo nfiire ku nnyonyi entwala wabweru, katono nnyo kubanga nali sisobola naku kusaba obuyambi ku nnyonyi, nava ku ntebe n'ennandama wansi, era nali mu mutwe gwange manyi nti ekyange kikoze eki kiwedde. Naye Omukama nansobozesa okuvaawo nentuuka gye nali ngenda nenzijanjabwa, era ku nkomerero nenkomawo kuno. Naye namalayo akabanga, namalayo ebbanga lya myezi ndowooza ng'ebiri n'ekitundu. Kati amadda era najja nga sinatereera bulungi, naye nensanga era emboozi ya Mulwana ng'etandise. Mubuzeeko, simuyambye, simanyi sikoze eki, simanyi biki, nga abantu abamu batandise okugezaako okukozesa embeera ye eyali mu matiggeera, nga ali mu mbeera ey'ennyamiza, nga munafu nnyo, nga muyiddala, mu kifo ky'okumuyamba buyamba nga waliwo abamuyamba naye nga balina n'okuteekako ebigambo ebyolekereza abalala. Kale ono ye yandibadde akuyamba, kale nze nkuyambye naye oyo yandibadde akuyamba aliriddawa. Ebintu bwe bityo biveemu, kubanga ne mu nnaku zino waliwo ababadde bangamba naye gwe oli musawo, eddwaliro lyo liririddawa. Kale ne Segirinya waakiri abadde azimbye eddwaliro eriryo gwe dokita liririddawa. Era nga yembeera nabagamba nti olutalo lwe tulwana n'oyo eyawamba ensi yaffe, bwe tuba bakuluwangula, lutalo lw'okwenunula bwe tuba bakuluwangula, tulina okuwangula ebintu bina. Nzize nga mbyogerako bintu bina. Bwe tuteteeke mu mbeera ya kubiwangula ebintu ebina, tujja kusigala nga tuli baddu. Ekintu ekisooka kye tulina okuwangula kutya, kubanga emmundu oli gy'akozesa esinga obunene yeeyo ey'okututeeka mu mbeera ya kukola ki, yakutya. N'atiisa obwongo bwo, n'otasobola kwogera, n'otosobola kubaako kyokola kubanga ajja kunzita.